Ekale, katugere mdaili monitor wano, onchifana nchiriko wano cha General Muhoozi. Mbagambi General Muhoozi sets eyes on youth and new plans. Yagambi nti, ensonga, za agendo kule mbeza, Obama aso wagendo kubanga agasa, agenda kugasa kunsonga, ezaba vubuka. Bamulodo kai, ya bali chalibari ita, msajja uno ya badeo na unakuruwa jo, gagenda maso kupipinga omutabani. Katuwezo kachino chari cha 19, na hii ndoza toke tuweke ninyi ngawe tunawagenda maso kuogera bisasa maza omukulu uno wali Jeno Salim Sare na omchala Charlotte ngabagenda maso kupipinga Jeno omujuvu kati era wa deo office eri definite Jeno amona fe muhanga akayanja nakulwajjo wali kushitebe ekyamajago kutaka ebombo wano bakubuzize ekibuzo nti olowooza ensimbi ya Uganda yeyongera okunaabuka buli lunaku ki ekiyinza okukolebwa okulaba nga ensimbi yaffe ate eddayo wakiri efune ku kitiibwa obedde mwezi towe oba oliawo nga bwe bwali gye buvuddeko kalikiramalako obukadde 15 yaje kasoma wano bagambye nti inate kitonge kibonezebwa ku nsonga zibalamu mu National Organization ate bavuddeyo ne basindika ku buyambi okusobola okulaba nga endwadde ya Ebola nate obooli awo erinnyibwa ku nfeete Ebola tujja kumulinnya ku nfeete ono Ebola bwe tulina we Sudani kesi ziri ana 8 bonna naye nga recoveries abantu abakawona bali 14 I'm interested mu bawonye basobola okuteringa story ya Ebola naye nga abafu bali 17 ya video nga Ebola simu wangu Minister w'ebyobulamu akaddeko najja kulambika eggwanga ajja kwogerako eri eggwanga ku nsonga Ebola okwongera okutugaidinga okujja kuba kweri statement yasooka okubanga efulumizibwa omukulembeze w'eggwanga n'atulambika tuyinza agenda muggalo lwa Ebola tumusobola era tujja kumwangana kubanga ziri 5 bunyangabu mubende kasanda so far akyali wali eyo enteekateeka zayongezeddwa mu kisaawe wali entebe n'abantu okugenda maaso okubeera nga surveillance I'm going to go to the hospital. Ekiringa era COVID nti mm. Bana private players bagenda okujjamu nga kiganye buganyi wa overwhelm naye nga Ebola ayina genda mu ddwaliro ddene kyobala nti baatwala mu bende regional referral okuba nti evunanyizibwa okujjanjaba abalwadde abo abaliyo ne fort poto gye babatwala mu nteekateeka isolation 1962 lwakulaze wano bannayuganda ekipande kigamba nti abazungu muddeeyo ewammwe ati wano ne bagamba nti tulina okulowooza ku byafaayo Uganda bwe bange egenda ate akudda mu maaso bakulaze ebimu bukubyaliwo Uganda eryoke efune ameefuga ate n'ebyaliwo oluvannyuma lwa Uganda okufuna munaku ezo ezasookera ddala ebipande byebyo bye bawanise biri mu Luganda kati bino omuzungu yali asobola obisoma abazungu muddeeyo ewammwe tetubaagala Uganda lwennyini Kati walono batulaze nti bannaffe beetaaga passporti batugambye nti backlog ebadde y'abantu nga 9 abadde balinda passporti zammwe bagambye nti obutabo bwafunise kati mugende mufune passporti abagenda okutambula mutambule wabaddewo ko ankizaya ate obutabo bwali bwabulira e Ukraina kakati ndowooza olaba obuzibu bw'olutalo bukubuza buli kimu bagambye bwazze mugende mu nambiro mufune passport za mwezo echambogo yakoze katuna eri ku page 14 yayinza okubawo okusonyiyibwa bakugambye nti minister Kahinda Otafire agambye abasirikale balekirawo okukwata abantu mu ngeri emenya amateeka naye ndowooza olaba Kahinda abadde yakakiwulira why era bakulaze wano nti ekimoto kaki kino ngerino drone eringanga ngeita kuchoko Hita kumuchira guwa mulagizi. Amukubyenga kakuloko dayo. Walo wagame ti. Walenga wali yaka wanga kwa mtu. Wazi. Nanga mbalikera wo. Mamo tulunia. Tunyigiriza. Tunyigiriza.
Simon Nsubuge bajja bikolako. Ku myaka nkaaga gye twajaguza tujja kubaawo omusonyiwa. Ago magumba. Magumba g'abantu, buwanga, biki. Era naye atowa oda yakikoze mu bulumi ndowooza olaba amaziga. Anyhow, batugambe wano nti finally ensonga za road blocker zonna zigoleddwako era poliisi ewadde ennamba wano. Bw'obanga otambula eyo newabaawo omusirikale yenna akutimiriza ku road blocker, oli waddembe okukuba essimu n'omuloopayo. Road blocker zonna pulezidenti yalagira zive ku nguudo zonna zimwasanjala. N'awa Ssaabaminisita Robin Nabbanja okuba nti directive eyo eteekebwa mu nkola mangu ddala. Ekintu ekirimu kabaate ki okwejja road blocks? Ndowooza wabanga weza ebikwangala abantu ne babbiranga okwo. Next station ebadde y'amaanyi. Bwe tuba tujjukira obubenje obwali bususse bwe bwaleetera ebyo. Obumenyi bw'amateeka bwe baatugamba nabwo bwaleetera ebyo. Ndowooza bye ebintu ebibi ebyaviirako okuteekawo road blocks ezo. Ndowooza nze ku ndowooza yange mu kifo ky'okuziggyawo bateekewo abavunaanyizibwa ku by'okwerinda. Atubadde mbamanyi ndi. Nebo ugena corporation gundi eno usalama ewa mweno. Ila wazima yele wakabwa amukuwa mwetalabu hati. Mbamanyi. Chebaba jako mtu wabelo kumwaka mwela maga ya lipu mbroka ya kufu. Ntibobo mtadewa mwezi mjio mchuse. Baga ndo kumwa manjira. Baga ndo kumwa manjira. Tenga lupo mtu mwela. Mwanyi lewe zito mkati. Bekuila mwama tana kati. Wali maso. Nakani yali wundi. Badereva wabade baga mbambu. Ya badereva mbu. Roadblock sezo mbuzibade za tekebua huku ba wakulia. Tumalaga jiitako otyo. Wachiri bakubuza walide change. Abana bateka ku mobile money.